7 years been without water. Kakira kye kimu kubivuga ebine biri mu district ye Jinja. Wadenge kibuga kino kirimu abantu abo irobula. Bamaze ebanga tebalina mazzi mayonjo lukulwa. Enzizi mtunicha wade nsulo. Yona. Gaba ina mazzi okufuna. So, minus now this water and ogadi well and deep wells. There is no water. Atako, kabiri katono ino. Bano bategeza nti basanga obuzibu bw'amanyi ku nsonga z'amazzi. Kubanga bawalirizibwa okutambula kilomita 5 kugenda ku nnyanja Nalubaale. N'emigga egibeetedde nga banoonya amazzi. Wabula nga nago si mayonjo. Kati abaana abasoma basanga obuzibu mu kusoma, bava ku ssomero, bazadde baabwe bonna babatuma amazzi. Mulimu abaana abobola bunonokero mu bikajjo, abamu babakwata, abalala abasajja ne babalimbalimba ne ssente. Ansonga za amazzi. Bano bagamba nti balina ttaka mu ttawuni kansi yaabwe. Yali yabaweebwa omugaga madivani okugyanka amazzi obula. Nayo ennaku zino ebadde yagibwawo nga kati amazzi bawamantamawamma nti. Era olw'ebbula ly'amazzi mu Kakira, fenna fenna tubadde tugwera eyo ne tufuna obuzibu bw'amaanyi ng'ate tutambula olugendo luwanvu. Era madivani ono atuyambye nnyo ku ky'amazzi, ku songa z'amazzi. Era nga gino tubadde tugula siringi 5, 10, 15. Kisinzira ku muntu naye gw'osanze alina ebidomolo by'amazzi ebirungi. Wabula gavumenti ng'eyita mu kitongole ekya National Water and Sewerage Corporation esizeewo okwasembereza amazzi amayonjo era ng'etongoza okuziba zitanka ezaali 2,000 ezigenda okuweereza amazzi mu kitundu ekyo. Omulimu gw'okuzimba ttanka zino gutandise kasozi Kakira era aladisi wa Jinja Richard Gulumi yatimye evuunike wakati munnamungi w'omuntu. Ono akubiriza abantu okwagira enteekateeka eno okusaako obutabba ebyuma ebigenda okukozesebwa. Kitegeeza nti mutadde kwetaaga n'amaazi ag'ebyolo n'ebyomunda mu nnumba ye. Eyo gavumenti ya NRM yeri kubatwala. Kale ndikulowooza nti amaazi tokuba tyanzigana eddali waka ye bwiddeyo dagetaaga. Mu supporting program eno mutageza ku bantu kwida kwiba byuma balikozesa. Yakulya National Water ebusoga Nicholas Mwebazi agamba nti batadde obukadde 8 ku nteekateeka eno era amazzi ge banaatongoza gakusooka okugasa abantu abasukka mu 13. Bati kwabo abeewaggulu ng'abantu nga 7 babadde nga tebafuna amaadi, abantu bagafuna ekiro. Bati kati singa tukiteekako buli omu agenda kufuna amaadi 24/7. Kyenyongera okusaba njagala National Water and Sewerage Corporation batuwe amazzi agamala nga tegava vaako kubula kubagadde gabula galabika wiki 2 gabula myezi 2. Lubega Ivan yakusakidde guli eno ku Bukedde TV1.